Ngawe chini chini no mpao chita chasura chakumuto. Bali tongozo ulimi runo. Ngo ulimi ule kwanga. Ai saba sacha kutu sinze nyo. Uluwavo. Abase dekezi. Ensekezi. Abo. Abatakaliza lulimi. Kugenda mumaso. Abaluluanyisa. Na yetu saba antichili vela. Ila bali tutongoza. Tweyanziza nyo mkulu Kizito. Mukulu Mubilu Sharifu Nsubuga tumwebaza nnyo olw'okulwanirira olulimi lwe bannange n'ateesaasira n'agamba nti nteekwa buteekwa okuva wano nga nkunye ekitabo olulasange ye ate n'abaziramamba abaziramamba ne batamusuulirira bannange mwebale kumukwatirako Mukulu Mubilu. Ate nno njogera bino waliwo ekintu ekikulu kye nsaana okubategeeza. Tutegese empaka z'olulimi Oluganda abalasange ye oba ku mukutu ogw'olulasange ye. Omukulu ono y'omu ku beewandiisa mu mpaka era agenda kukondana mu mpaka z'olulimi Oluganda. Siyitibwa ensiitaano. Kati mumulindirire nnyo ng'alwana n'olulimi wali kasiitaana. Ekitabo Olulasange ekyo mukimuwadde kati bw'anaaba nga tayiseewo. Anaabera ng'ebbanja liri gyali naye nga mugwa mwe mugukoze. Wow. Empaka zo zigenda kutandika ez'olulimi Oluganda ku mukutu Olulasange ye. Naye twebaza nnyo obumalirivu bw'alina kubanga empaka ezisitano y'olulimi Oluganda si mpaka za kusinga binyomo. Lulimi Luganda lwennyini ate nga mutuufu. Oluganda luli olw'edda Olulasange ye.